east, north, west mwena mukulikeyo. Abali emitala w'amayanja tubalamusizaako mu linnya lya Mukama Feesu. Mujebale emirimu gye mutuusaako engalo erudde eyo. Mwena tubaaniriza abali ku Salt FM zonna nammwe abali ku Salt TV platforms zonna kwetuli okuvira ddala ku free to air okutuuka ku DSTV. Tubaaniriza abali ku Salt Media app emitala w'amayanja, tubaaniriza abali ku YouTube ya Salt, mwebale okweteekanga mu cash ne mubanga mubeera ku Salt. Tubaaniriza abali ku Facebook ya Salt, Mukama yebazibwe. Omwezi gudduka, omwezi gudduka, omwezi gudduka. Wiiki eno twabagamba yesembayo naye ekirungi etuvugira ddala egenda tutuusa ku Mande. Buli lunaku okujjako Mande lwe twalabako lwe lwasemba okujjako Mande eno gye tukubya amabega kubanga ate omwezi gugenda kuddamu gugweko ku Mande. Nolwekyo tugenda kubanga ku Mande ng'ennaku z'omwezi 30 lwe tugenda okubanga tumalako omwezi gwa Novemba. Ate ku Lwokubiri ng'ennaku z'omwezi lumu ajja kuba December. Nolwekyo tewakyawerawo wiiki okutuuka mu December. Olaba tulina okukwata buli kadde tukakozese Katonda nga bw'akatuwadde. Nolwekyo mbeebaza nnyo abassaayo omwoyo, mbeebaza nnyo abazuukukidde mu kaseera kano. Programu eno eya emisingi eva mu Zabuli ya 11:3 Bayibuli ng'egamba nti obanga emisingi girizikirizibwa kiki omutuukirivu kyayinza okukola. This program we got it from the book of Psalms chapter 11 verse 3. It says that if the foundations are destroyed, what can the righteous do? So that's how we decided to do the program. Era etambula. So tubaaniriza mwenna abagitega abagamba sisobola givaako, mwebale nnyo abaweereza obakajjo nga mugamba nti tugatte wali we twakomye jjo. Nedda we twakomye jjo yabadde special edition. Twagala kuddayo ku kigambo kiri eky'okubanga tuzuukuka. Bayibuli etugamba mu Ngero essula ya 6 olunyiri olw'omwenda okutuuka ku 11. Engero essula ya 6 okuva ku nyiri olw'omwenda okutuuka ku 11. Proverbs chapter 6 verses 9 to 11 egamba bweti nti olituusaawa okwebakanga ggwe omugayaavu, oligolokoka ddi mu tulo two? Wakyaliwo okwebaka okutono n'okubongoota okutono n'okufunya emikono okutono okwebaka. Bwe kityo obwavu bwo bulijja ng'omunyazi, n'okwetaaga kwo ng'omusajja akutte ebyokulwanyisa. Olunyiri luno olwa wakati lugamba nti wakyaliwo okwebaka okutono n'okubongoota okutono n'okufunya emikono okutono. Naye ekirujjuliriza otegere nti tewali budde kye kino. Olw'ekumi lugamba nti bwe kityo obwavu bwo bulijja ng'omunyazi n'okwetaaga kwo ng'omusajja akutte ebyokulwanyisa. Meaning nti engero 6 olunyiriri olw'10 terukuwa garanti nti genda weebakemu, genda ofunye ku mikono, genda obongootemu. Lukulabula bulabuzi nti ofiiriddwa obudde bungi, ofiiriddwa obudde bungi n'obusigaddeyo bw'onoobwebakiramu tosigazza bungi. Oluvannyuma lw'okwebakiramu obwo obusigaddeyo ekinaddirira kijja kukujjira bubi nnyo nga tona bw'okyetaasaako. Tuddeyo wali mu Bayibuli engero 6 olunyiriri olw'10 wakyaliwo okwebaka okutono n'okubongoota okutono n'okufunya emikono okutono okwebaka. Bwe kityo obwavu bwo bulijja ng'omunyazi n'okwetaaga kwo ng'omusajja akutte ebyokulwanyisa. Ndowooza okitegedde. N'olusembayo lwe lukuyigiriza lw'ovuddeko nti obudde bungi obwononese. Nolwekyo lokola obudde obusigaddeyo. Kyavudde agamba nti wakyaliwo okwebaka okutono n'okubongoota okutono n'okufunya emikono okutono okwebaka.
tekitegeeza nti okutono okwo okukozeseze mutulo noonya engeri gye nkijjayo. It's a warning that you have no more time of slumbering, of sleeping, of folding hands. In other words, if you don't take heed of this message, then poverty will attack you when you have no way of escaping it. Basebo ne banyabo buli azuukuka ku lulwe. Buli afunyula emikono agifunyulula ku lulwe. Buli ava mu by'okubongoota ekyo naye era akikola ku lulwe. Unfortunately, abantu nga bakola ekyo wali abenkana nabo n'abalala nga bato ku bo nga balowooza nti bali abakola ekyo bakoleredde bo. Era osanga omuntu nga yenyumiririza mu mayumba ageewaabwe so si agage, nga yenyumiririza mu mmotoka ezeewaabwe so si ezize, naye okuwa ekyokulabirako ekyangu nga bamusobola okuba ne yeefubyeko n'alemera mu bitabo n'abaako kyajjeeyo. Bw'aba akola applications zikolera ye yekka wadde mubeera balongo ng'omu ye kato omulala nga yewasoba ye babiri oba ye nakato, oba omuwala omulongo n'omulenzi omulongo, ono yeefubyeko buli kyakoze n'azuukuka, kiyamba ye nga ye. Tulabye abantu wano abagenzi eri Mukama, ndowooza lulimi lwe maakozesa amangu buli omu ajja kuba kitegeera, naye ng'abantu abo babadde n'obuyigirize bwa kika kya waggulu nnyo era nga babadde baagalwa mu mirimu gye bakola. Ekyokulabirako ekyangu wano tuli Lungujja Salt Media weesinziira, twalinanga neighbor Prime Minister, former Prime Minister Professor Apollo Nsibambi, naye ne bw'oba ng'oyo bw'atyo ye muzaddewo, effort ye gye yakola bw'ava mu nsi erinnya lye obuyigirize bwe biyinza obutakubako kye bikuyamba. Actually erinnya lisobola okugulirawo enzigi, naye ate nawe karakita ye bayeetaagisa, naye obuyigirize bwe bwo tobuyoola newankubadde nga ye gwe gobaawa amannya ga taatawo gonna, kubanga ebyo omuntu byakoze mu kuva mu tulo, ebintu by'omuntu byakoze ng'aleseeyo okubongoota, ng'aleseeyo okufunya emikono okwebaka, ng'aleseeyo okwebakira mu biseera by'okukoleramu, ebintu ebyo okusinga bigasa ye. Ekyo njagala okiwulire. Ono akugamba ye Katonda, naye tutwale nti muganda we yakugamba, naye gundi gwe weebase, weebakidde wano, wakyaliwo okubongoota kutono, wakyaliwo okwebaka kutono, wakyaliwo okufunya emikono kutono, naye gwe munnange lindirira obwavu bwo bujja kujjira ng'omunyazi oba ng'omuntu akuta ebyokulwanyisa. Bw'oba mugezi owuliriza, ekyakabenje kye tulina be bantu obutagalwa kugambwa, tebaagala kugambwako. Ogamba omuntu n'akitwala nti omuduulidde, toyagala alinnye emmotoka yo, toyagala ayingire mu kikomera kyo, toyagala ajje ku dduuka lyo, omumya ebintu. So nga abalala baayogera n'okkowa ne bakoowa, ne baddira amaduuka gaabwe ne bateekawo bipande nti oli muganda wange, naye bizinensi terina luganda wangi. Oli n'ateekawo ekipande nti gwe oli muganda we, naye bizinensi ye terina luganda. Bizinensi teziri mu biological setup, not at all. Kati no mukisoma ekipande ne munyiiga, olwo tayagala tuwa ku sukaali we, tayagala kukola bw'ati, wakirabya ekipande kye yateeka, oli abadde atwejjako, yataddewo nti no muli ba Luganda oba muli baganda bange, naye bizinesi terina luganda. Kati abadde ategeeza ki? Yanditugambye bugambi, abamu baba babagamba dda naye nga wagaana okuwulira, naye yambise enkola endala ey'okuwandiika
ate era oli abisoma era n'asigala ng'era tategedde kubanga mu Afirika ekimu ku bisinga okubeera ebizibu kusoma bintu biwandiikiddwa oba abamu babisoma naye okubitegeera ne kubeera kuzibu ng'era bw'olaba nti awali kasasiro buli kaseera waliwo ekipande ekinene kiriko ne fayini naye kasasiro waali era nga bw'olaba nti webafuuyisa nga tebateekwa kufuuyisa awo waliwo ekipande ekinene ne fayiro fayini nayo kweri naye era osanga wabisi abantu bafukawo n'obuuza nti ono afukawo alaba we bafuka tamanyi kusoma asoma naye mujozi and so forth and so on n'osigala mu bibuuzo naye wabeerawo abo abalabuka kati bayibuli ekugambye engero essula 6 olunyiriri olw'10 tuwakyaliwo okwebaka okutono naye nga tebalinga abakuwa right nti weebake n'okubongoota okutono naye nga tebakuwadde right nti bongoota n'okufunya emikono okutono okwebaka naye nga tebakuwadde right nti funya emikono weebake bakutegeeza nti obudde bungi bw'oyonoonye kati buno obusigaddeyo mu butono bwabwo bukozese oba oli awo ojja kubaako kyotaasa ye puroguramu emisingi tukutegeeza nti teweebaka tobongoota buli muntu yatondebwa nga omukisa gwe Katonda aguleese naye bangi ne beebaka wali owulidde mu kibuga ng'abantu batudde nga batunula era bayingidde ekibuga misana bizinesi nebayitako awo ne bamugamba naye gwe weebaka nnyo naawe wangi weebaka nnyo naawe oba nebayitako nga muwera nga mwandibadde mugifunamu nga group ono yatuliisizza ono yatwebasizza kyova olaba oteekwa okuselectinga group of people b'okolagana nabo era bw'oba oselectinga group of people b'okolagana nabo noonya abo abazuukufu kankose ekigambo ekyo va mu bantu abeebafu abaatusooka okutegeera bayibuli mu bajjajjaffe mu Anglican Church ne bakizuula nti beetaaga bulokozi baakozesa ekigambo nti bo bazuukufu ekigambo ekyo toteekwa kibuusa maaso abalala bagiraba wadde tewandiikiddwamu kigambo kyonna kye yali nnya lya ddiini naye bagamba eddiini yabwe bagifiirako kati bano bo ne baga nti ffe tuli section ey'abazuukufu Yesu mulokozi era yatufiiririra abantu kubalokola Yesu si wa kwangerikanisa si wa kukatulikisa si wa linnya lya ddiini mulokozi abo ne bajja mu section yaabwe ne bagamba nti bazuukufu n'olwaleero tiimu yaabwe y'abazuukufu kaakati ndeese reference eyo okukutegeeza nti weesale ku bantu abeebafu weegatte ku bantu abazuukuse omu bw'ati yeebaka tiimu yonna neekola loosi omu babiri beebaka tiimu yonna neekola loosi abayizi ewaffe Masaka abayizi bwe bagenda okuyigga ova eno ng'okitegeredde ddala nti ke mutuuka ku muyiggo omusu gubasingira obulamu bwo wangi ewaffe Masaka bangi abateetabanga mu kuyigga newankubadde nga nze ku lwange saalaba muntu yagenze kuyigga gwe bafumise effumu naye nga ebigambo byogerwa nti singa ensolo gwe gweyitako effumu gwe balikuba ensolo zina prosesi y'okuziyiga waliwo abagenda ne baketta obanga ensolo kweri ku kizigo ne basuula olutuula era balusuula strategically ne bava eno nga baamira yiyo kwata yiyo naye nga bagoba bamanyi nti bagyolekeza ku lutuula era ne ku lutuula wabayo abateeze
sikulwange esobola okulubuuka naye nga kigambibwa nti ekibonerezo ky'amaanyi nnyo saayigako naye n'abaana bangi abataayiga abalinga nze naye nga tetwandyagadde kubanga biringa ebinyuma naye tebagenze kunyumirwa bagenze kwasa nnyama wangi biringa ebinyuma naye tebagenze kunyumirwa bagenze kwasa nnyama twasooka ne tuwulira eŋŋombe yaabwe eyo gye bafuuwa basinkane naye ng'ogyeko ebyo engeri gye bayiriba munda omwo mu ttale oba mu kibira nga bagoba ensolo so tibazanyirwako teweebakira ku kizigo owulira ekigambo ky'okwebaka obugazi bwakyo twatandika pulogulamu zino ez'ogamba abantu okuzuukuka nga tuvudde eri mu bassekabaka ekisooka essula 3 eyo message enneneko yo tugigabana ku Sande era ne Sunday service eno message egenda kuleveddako nga twogera ku bassekabaka ekisooka essula 3 kabaka Sulemaani Mukama amuwadde amagezi okulamula Isirayiri naye okutuuka mu lunyiriri lw'16 okukka wansi abakazi 2 bajja nga bonna baazaala naye omu ne yeebakira omwana we bwe yamala okwebaka bw'azuukuka yazuukusaako bitundu kubanga singa ali azuukuse yenna teyandirowoozeza tekyakudira mwana afudde amuwanyisa amusibemu omulala so yazuukuka amaaso omwoyo gwe ne gusigala nga gwebase naye amaaso n'obwongo ne bikolaboretinga okuga nti ono ndaba yeebase ne banoonya yeebase ye n'ebwongo bwe ne bawanyisa omwana abadde mu kifuba ky'oli ne bamuwaamu omulambo obwo ne bakwata omulamu nga n'ebirowoozo tibiriiko gamba nti naye ate singa bikyuka kati n'oli eyali yeebase go baakyusiza omwana ne bamuwaamu omulambo ne bamuggyako omulamu enjawulo gye yali alina mu kuzuukuka kwe yazuukuka amaaso n'azuukuka n'ebirowoozo n'azuukuka n'omwoyo ebyo ebisatu bwe biba bizuukuse ne baba baakuwanyisiriza omukisa gwo osobola okugubagayininga n'ogukomyawo kyemanyi waliwo akola noticing program y'emisingi you must be awake in the 3 forms of life in your body, in your mind and in your spirit. So kubanga Bible yetulaga omukazi ono bwe yali awaaba yannyonnyola n'okunnyonnyola n'annyonnyola bulungi ekintu kino engeri gye kirabika gye kyatambuddemu amakulu gaakyo nti yazuukuka mu mwoyo n'azuukuka ne mu birowoozo n'annyonnyola nti newankubadde nabadde neebase naye nafumiitiriza ne nga nti nedda ono omwana si ye wange era ku Sande twakigabana tujja kuddamu tukigaziye naye ne tugamba nti wootandikira okufumiitiriza w'olidimingira omukisa gwo. The moment you awaken your soul, your mind, then your body can pursue what belongs to you. Okitegedde. Sera omukyalo ono eyazuukuka luvannyuma naye kubanga ate yazuukuka ebitundu bye byonna ebisatu yasobola okweddiza omwana we omulambo ne baguddiza oli ate n'oli eyazuukuka n'azuukuka ebitundu ebibiri yasobola okufiirwa kubanga tiyalowooza genda buziba ti omulambo guno bajja kugutegera naye bwe bagunziriza n'akyagala. Okitegedde. So Bible kyevudde kugamba mu ngero 6 olw'omwenda nti olituusaawo okwebakanga gw'omugayaavu. Ekikuyisa omugayaavu lwakuba nti olina by'olowoozaako
bingi naye n'otabiteeka mu nkola. Omugayavu si ye muntu atalina kyakkola. Omugayavu ye muntu alwawo okukola kyateeka okukola. Tosobola kuyitibwa munafu nga tuwali mulimu. Wabaawo omulimu naye ng'ogukoze mu nkola ya bunafu. Tosobola kuyitibwa mugayaavu nga tuwaliwo ideas. Wabaawo ideas naye ng'oyogera bwogezi. Era bakwogerako ne bagamba nti oyo mugayaavu akyogeddeko bwogezi. Oyo mugayaavu abo boogera bwogezi. Tomuyiganga oyo ayogera bwogezi. Naawe ate tonaba mutegeera oyo ayogera bwogezi. Okumaliriza ng'oli mu kategori gye bayita abagayaavu. Kati Bayibuli neega nti olituusaawo okwebakanga. Gwe omugayaavu alina ideas ennyingi naye nga tozimplementinga. Abagayaavu basooka ne babayita ab'amagezi. Ekivaamu ne babayita ab'olugezigezi. Wangi abagayaavu basooka ne babayita ab'amagezi. Batomeza nnyo. Otuula naye n'akugirayo ideas, n'azimbulukusa ekikyo ky'olina, n'akulaga ate wobadde omiisinga okulowooza. N'olowooza nti ndowooza byanyumyako, alinamu omulamwa. Kumbe mugayaavu oba abaswahili gwe bayita mudomo peke yake ayogera bwogezi. Kakati kubanga nekino ekinene kyaleeta kyateesa kyamulema okukola n'akatono kamulema, omala n'omwesimatula gwe n'okola emirimu gyo. Bw'okola emirimu gyo n'addamu n'akweyogerezaako, oba oli awo nga n'abalala baga nti guni mukwano gwo anti tulebe muli naye awo. Walugezigezi wangi, walugezigezi nnyo. Kibi nnyo omuntu eyalina amagezi nga bw'oyogera amagezi okutuuka ku ddala ly'okuba nti wafuuka dalyuti, wafuuka waluzzi, amagezi go gasaabulukuka, kati baluyita lugezigezi. Amagezi gasigala magezi nga ideas ozimplementinga. Amagezi gafuuka olugezigezi nga oyogera bwogezi nga twena kyosobola kukola kuteeka mu nkola. Kiwandiike weewalenga okugwa mu kategore y'aboolugezigezi. Aboolugezigezi kiba kitegeeza nti boogera naye nga tebasobola kukola. Akugambye atya n'omubulira bwagambye naka nti oyo walugezigezi oyo bw'ati ogwekola ebintu byo. Wangi oyo walugezigezi oyo bw'ati ogwekola ebintu byo towuliriza. Bw'onodda ku byoyo n'ogamba onaakola naawe ogenda kubeera mwebafunga ye. Bw'onoobeera ku byo tojja kukola naawe ogenda kubeera mu kategore y'abeebafu. Kati Bayibuli ekugambye mu ngero 6 okuva ku lunyiriri olw'omwenda ng'olituusaawo okwebakanga. Gwe omugayaavu ng'emikono ogirina, amagulu ng'ogalina, toliiko bulemu bwonna, naye ate nga mata osobola okuba ng'osuula ku nnyumba z'oyo alina obulemu. Bassebo ne bannyabo, waliwo ebintu ebimu by'okugirwa okukola olw'okuba ng'olina ekizibu n'emikono oba n'amagulu. Naye bw'oba n'obwongo nga bukola era ng'oyagala okuteeka mu nkola, Katonda yatutonderayo spare parts nga ziyinza obutadda mukono we gubadde naye nga tezisobola okubeera n'ennyingi n'okusinga omukono gw'otalina. Wangi God created spare parts of whoever has brains. Katonda yatondayo ebitundu ebyokukozesa ne bw'oba ng'oliko obulemu ne bw'oba nga tolina bulemu
ebitundu by'okozesa Mukama ayina bingi bw'obanga olowooza ate n'oteeka mu nkola. Abantu bonna b'olaba bagaba emirimu enjawulo yaabwe bazuukufu, bazuukuka. Omuntu alina diguli naye nga munda mwebafu anoonya emirimu ew'oyo atamanyi na kuwandiika linnya lye naye nga munda azuukuse. Ojja bitegeera nkiddamu omuyigirize paka gye zikoma diguli naye ng'ate ebitundu bye eby'omunda byebase. Amaaso gano ag'okungulu gasobola mu drivinga kugenda w'oyo atamanyi na kuwandiika mannya ge yaba amuwa ekyokukola. Nabagambe emabegako awo buno obufaananyi obeera ku social media waliwo omwana myaka nga 11, 12, 13 nnaku yamukeera akutte kachaati kaliko masiki kaliko biki kuliko ebyokutunda bingi kyakala ebyalejjalejja nga kakyuse katundira kati ensingo abavubuka abakulu baweesa ensawo bagenda ku ssomero. Oli n'awandiikako nti yogeza ekifaananyi wangi n'awandiikako nti yogeza ekifaananyi. Kakati abamu ku baali boogeza ekifaananyi omu n'aga nti oyo investor atunulira abakozi be ab'omu future wangi oyo investor atunulira abakozi be ab'omu future. Kati naawe nkupeyintingide nkukubidde ekifaananyi ali ku radio naawe ali ku TV kankiddemu gumu. Omwana akutte chat eriko masiki eriko obutambaala kuliko obujirita kuliko buki myaka 12, 13 embeera yamukeera. Akyusa atunulira abaana abakulu 4 oba 5 baweesa ensawo z'essomero bambadde uniform kyeraga lwatu nti bagenda ku ssomero. Yogeza ekifaananyi. Omu yayogeza ekifaananyi ng'agamba nti atunulira bambi banne abagenda ku ssomero ali mu nnaku. Ennaku emuluma kubanga tagenze ku ssomero nga bamusaayi muto banne nti ekyamukyusa ensingo atunulire bali abaweese school bags nga bali uniform kwali kusaalirwa. Muyogeze ekifaananyi oyo omulala n'alaba oli kyagamba nti omwana ono asaaliddwa ye naye n'aleeta opiniyoni ye n'aga nti ye nga bw'alowooza atunulira abakozi be ab'omu future. Kati ku babiri abo simanyi gwe side gy'oliko. Ddala asaaliddwa bali abaana abagenda ku ssomero bamusaayi muto banne oba atunulira abanaabaira abakozi be mu future naye nga balabika nti batambula n'okuzanya bazanya mu kkubo. Bangi abagenda ku masomero nga tebazuulanga nsonga lwaki basoma. Era bw'obanga omwana we agenda ku ssomero ng'amanyi lwaki asoma weebaze Katonda. Okumanya lwaki osoma tekisinziira ku bukulu oba ku buto, tekisinziira ku myaka nedda. Kubanga singa kyali kisinziira ku myaka tewandibaddewo abaana bamulekwa abasomba amazzi, abasomba enku, abakuba amataffaali, bapoota, abawala abagenda ne bakola obwawusiboyi manyi obwawusigalo n'abavubuka abakola obwawusiboyi ng'anoonya fiizi zokka. Ne weebuuza ono kitaawe yafa ne nnyina yafa, abantu be tebaliiwo oba gye bali tebeesobola. Kiki kyalengera mu education ekimusombya amazzi ku kitundu n'okukola buli kalimu konna nga ne bw'omubuuza kyanoonya ddala anoonya fiizi. Abo tebasoma misana olw'eggulo obudde abaana mwe babeerera nga bazanya ye n'agenda akola emirimu yeenoonyeze fiizi. Amakulu gaakyo
nti okumanya amakulu g'okusoma kirabo omuntu akifuna bufunyi kuva eri Katonda. Banji nga bali ku university gy'ogambira nti nendowooza oyo kati watuuse ya amanya amakulu g'okusoma nga bazimuwa n'agenda mu gambling, bazimuwa n'agenda mu betting, agenda mu zaala n'azirya, bazimuwa n'azitwala mu mwenge, bazimuwa n'agenda mu bakazi, bazimuwa n'azigabira abalenzi. Abaana bonna bamanyi okukwata amakubo amalala, si balenzi bokka, si bawala bokka. Naye ng'ekyo era kiddeyo wali we tutandikidde nti kuzuukuka kwe kwetaagisa. Omwana ono asomba amazzi yeenonyeze fiizi, munda mu ye temulimu tulo wadde okubongoota wadde okwebaka, alengera. Kati bano abantu abaali babyebakiramu byonna, ekigambo ekituufu kize nga naatera okumaliza ekitundu ekisooka, beebo bawulira boogera mu bukadde bwabwe ne bagamba nti obutasoma buluma bukulu, obutasoma buluma okuze. Naye ndowooza si butasoma, obwebafu buluma bukulu. Wangi tukikyusa ekyo, si butasoma. Bangi abatasoma nga mu bukulu bwabwe tebali mu bulumi. Tubayina mu Bayibuli, tubayina ne mu bulamu obwa bulijjo. Era nga mu bulamu obwa bulijjo yandimenyese nnyo, naye kubanga yazuukuka munda, ennaku yagikolako nga bukyali. Mpumbe ekitundu ekisooka nga nkuwadde idea gye nadde gamba nti ne bw'oba mulema emikono oba amagulu, Katonda buli muntu yamutondera spare parts. Omutwe gwo bwe guba gukola, you are going to hire people. Katonda akuwayo emikono egy'enjawulo, Katonda akuwayo amagulu ag'enjawulo, Katonda akuwayo amaaso ag'enjawulo, Katonda akuwayo amatu ag'enjawulo. Bw'ozuukuka ogenda okwekanga ng'emirimu gyonna kugikolebwa emikono 6. Wangi ogenda okwekanga ng'olunaku emirimu gyo gikolebwa emikono 20. Kuzuukuka. Bw'ozuukuka ogenda okwekanga nga olunaku emirimu gyo gikolebwa emikono 200. Kitegeeza olina abakozi 100. Asooka okuzuukuka yalabirira abalala. Singa ffena tuzuukuka, ensi yaffe yandibadde mu nnamba emu. Nsaba tuzuukuke, naye tandika naawe. Bayibuli kubanga eyogera ku gwe wekka. Engero 6 olunyiriri olw'omwenda. Olituusaawo okwebakanga gwe omugayaavu. Oligolokoka ddi mu tulootwo. Waliwo kirabyeko nga bagamba munnaye waabwe nti laba nnoono omwebafu. Laba nnoono laba otulo. Laba ono eyeebase. Oba okitegedde. Ne mu kisaawe osobola okuba ng'olaba Premier League oba La Liga oba ani oba ogwaffe ogwa Uganda. Either ng'oli ku TV oba ng'ogenzeeyo, omuntu ng'ayambadde bulungi omujoozi ne bamuweereza paasi, comment n'ebeera etya nga yeebase. Naye gw'olaba aba ne bulangiti ne piro mu kisaawe, oba oli n'aweereza paasi ng'aweereza paasi yennyini eyeebase, actually zo baziyitira ddala blind pass. Naye ate bw'aweereza straight pass and a clear pass, gwe n'olabika nti ate tobadde in your position. Nga bagamba laba omwebafu oyo, lwaki wadde oyo yeebase. Kati bw'oba wakatandika okulaba emipiira oyagala kulaba asumagira, abongoota, eyeebisse bulangiti ali mu kisaawe. Naye nga baba boogera ku kuba nti ali mu kisaawe naye tamanyi nakyaliko. Basebo ne bannyabo, tuli mu nsi, tuli mu wiiki, tuli mu mwezi, tuli mu mwaka, tuli mu bulamu buno olw'ekigendererwa. Wake up. Programu emisingi ekyagenda maaso katuwummulemu katono tukomewo tuwumbewumbe, kubanga lawundi esooka ngivuze nga mpanvuko naye ndowooza obitegedde, tovaawo. Soul Television, Femunyo.
Erinnya lya Mukama Yesu lyebazibwe. Alozias Bugingo gegange okuva mu House of Prime Ministries International. Nzize okwebaza kula abasumba bonna, okwebaza kula abakadde b'ekkanisa bonna. Mwebale nnyo bammemba ba House of Prime Ministries International. Mwebale nnyo mikwano gya House of Prime Ministries International. Mwebale nnyo ba well wishers. Obuweereza bwaffe buweereza eri abalokole n'abatali balokole. Mwebale abatwagala, mwebale abatusabira, mwebale abatudifendinga eyo mu society. Olinga tatutegeera ate nga yagala otwogerera. Mwebale okubanga mwagadde nnyo Soroti Media. Yategerekeka nnyo mu biseera bya lockdown ne yali tatumanyi yatumanya kubanga ye church yali esigaddewo. Tukkiriza mu kanisa etalina bisenge. Tuze okubeebaza era n'okubasiima era n'okubategeeza nti tubasabira mu kusaba kwaffe n'okusiiba tuba tubasabira. Ne bwe tuba tetuli mu sizoni za kusaba na kusiiba era tuba tubasabira. Mwebale okubanga muganza Soroti essaawa 24 TV ebunye buli wantu, FM zibunye buli wantu, abali emitala bamanja mwegazanyiza ku Soroti Media app, mwegazanyiza ku YouTube, mwegazanyiza ku Facebook ya Soroti. Mwebale mwabakola kati ne standing orders mu bank nga muga nti ntadawo standing order ku account yange kujja kuvangako sente bweziti zigende ku Soroti Media. Banji mukikoze nga temusabira mu House of Prayer. Banji mukikoze nga temuli balokole. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Waliwo omusajja ali mu kitabo kya Luka essula ya 7. Omusajja oyo yayambako Abayudaaya nga bazimba ennyumba ya Mukama. Wadde teyali mu Yudaaya, wadde teyali wanzikiriza zaabwe. Luka 7 ojja mwesomerako. Naye bwakya ku makya n'abanga yali yeetaaga Yesu okuwonya omwana we. Munnange abakadde b'ekkanisa ne bakuŋŋaana n'abakadde b'Abayudaaya ne bamugamba nti kimugwanidde oyo okumukolera ekyo kubanga ayagala eggwanga lyaffe n'essinzizo mwe tuli ye yali tuzimbira. Ekyono ne kindeeta okutegeeza gwe omulokole n'awatali mulokole nti nga tuli mu kampeyini ey'okuŋŋaanya ssente ate zisoboka. Ewaffe bisoboka, mu Katonda waffe bisoboka. Tukuŋŋaanya ssente ez'okuzimbira Mukama. Tujja kuzimba mpolampola nezijja kuwera. Obanga twaweza obukadde bwa $, ne tugula ettaka lya Kanani, tetugenda kulemwa ate kweza bukadde bwa $, kuzimbako Pentagon ya Mukama etuuze emitwalo 380. Pulaani mugimanyi, buli kimu tugenze tukibalaga, tuli steady era tumanyi nga tujja kukikola. Mwebale abagenda mu Centenary Bank ne muteekayo sente za Pentagon nga mwekubiriza mwekka. Abamu ze waakabayo tozijjukira, emirundi gye waakabayo togijjukira. Weekubiseemu emirundi n'emirundi kubanga twagamba nti singa abantu babadde akakadde kamu buli muntu n'akeera n'awaayo emitwalo 10 singa kyavadda mu kkubo. Naye gwe weekubiseemu emirundi buli lw'oddayo mugambe Mukama nzize okukima omukisa. Akawunti eyo njagala kugibajjukiza abamu ababeera bagyerabidde abali ku Soroti FM nga kati Mukama yakikoledde. Oyagala kuwayo kimu kya 10, oyagala kuwayo za Pentagon, oyagala kuwayo kiweebwayo. Akawunti kwata olupapula n'ekkalamu giwandiike. Ali ku Soroti TV bagikuteereddewo ogirabaawo, giwandiike eri akawunti namba 31 0 3 6 00 Akawunti eri mu mannya ga House of Prayer Ministries International eri mu Centenary Bank. Kozesa amatabi ga Centenary Bank mu ggwanga lyonna, oba kozesa essimu yo bw'oba olinayo akawunti okozesa essimu y'okuteekako, oba kozesa ATM. Wonna w'oba oyitidde oba online osobola dde okuteeka ssente ku akawunti eyo. Eri mu mannya ga House of Prayer Ministries International eri mu Centenary Bank. Akawunti ya Uganda shillings. Akawunti eri namba 31 0 3 6 00 Ate mmwe abagenda mu Abasa Bank, Abasa oba Abusa nga bw'okyatula naye nga tujjukira nti ye yali Barclays Bank. Gwe bw'obanga gy'ogenda tulinayo akawunti 2 eri neya $, ekyagizaala twagiggulawo nga tuli mu kusasula ttaka lya Kanani. Okuva ku olwo tegalwangawo, yasigala ekola naye nga tulinayo akawunti 2
mu Absa Bank, emu ya Uganda shillings, endala ya dola. Eya Uganda shillings, kwate kalamu ogiwandiike bwali ku Salt FM. Nawe bali ku Salt TV ogiraba giwandiike. Mbebazanya abakuba screenshot. Noba kati ng'ogisevinze ku simu yo nga wakikuba kiramba ekifaananyi nga bwe kyali ku TV yo. Akawunti eya Uganda shillings mu Absa Bank eri namba 600 29 680M. Eya US dollars eri namba 600 47 93 4M0. Kati ngenda kudamu zonna nzogere mu Luzungu. If you want to pay your tithes, your offerings, your contribution, you are a well-wisher, you are a member in House of Prime Ministers International, you can find a day and go to pay your tithes, your pledges, or your contribution towards building the Canaan Land House of Prayer, the Pentagon. The account in Centenary Bank is number 31 000 60061. It is in the names of House of Prime Ministers International. You can put a standing order. You can use any branch of Centenary Bank, your nearest branch, for tithes, for offerings, for pledges, or for Pentagon contribution. Then, Absa Bank, we have two accounts. One in Uganda shillings. The one in Uganda shillings is 600 297 6801. I repeat, 600 297 6801. That is the Uganda shillings account. The USD account is 600 479 3410. God bless you as you save those bank accounts. Even if you are jobless today, by the prayers, God will bless you with a job. Nsaba Katonda bampera omukisa. Katonda wa Ibrahim ne Isaka ne Yakobo, abantu abatwala account zino nga siza kusaaga. Abali ku Salt FM bonna, abali ku Salt Television, abali ku Salt Media app, abali ku YouTube, abali ku Facebook. Agamba nange nja kutapingirawo omukisa. Ngenda kugenda mu byafaayo nti nzo omukubazimbira Mukama ennyumba mu mulembe ogwo. Mukama ne betuli batuvudde mu nsi, twagala omulimu guno gusigale nga guyimiridde. Mbasabira amafuta ag'okukulaakulana, mbasabira ekisa ky'okweyongera. Mbasabira divine connections. Nsaba Katonda nga bw'owenyigira mu bibye, naye yenyigire mu bibyo. Nga bw'otambula ebigere ebyo n'ogamba nasuze enkirowooza, abamookera ku weekendi n'ogenda obankinga ku akawunti nga bwe zikuweereddwa. Nsaba Katonda akulabengamu emisana n'ekiro. Nsaba Katonda akuwe divine connections. Akuweeyo omuntu naawe agenda okukyusa obulamu bwo. Ng'okola ebya Mukama naye akola ebibyo. Mukama bampeera omukisa. Mwebale okwagala Mukama. Mwebale okwagala Yesu. Mwebale okwagala Omwoyo Omutukuvu. Mwebale okwagala Omusumba Bugingo. Mwebale okwagala House of Prayer. Mwebale okwagala Salt Media, a church without walls. Sente ze mutuwa zikola mu mulimo gwa Katonda. Era tujja kubeera beesigwa. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Muyingire mu byammwe nammwe mu linnya lya Yesu. Kama bomuzi. Soul Television, Femunyo. Mukulikeyo ddala mu kalango kaffe ako. Mwebale obunyiikivu bwe mutaddemu. Mwebalire ddala. Mwebale abalaba ku Salt TV namwe abawulira ku Salt FM zonna n'owandiika akawunti ezo yonna gy'oli n'oga nti nze nja kutwalayo ekimu kyange eky'ekkumi mu Centenary Bank ku akawunti eya House of Prime Ministers International, oba n'oteekayo Pentagon wo oba tithe oba offertory. Nammwe mwebale nnyo abagenda mu Absa Bank ku akawunti ezo ze muba muwandiise okuva mu programu emisingi okuva ku Salt Media, abali ku Salt FM ne Salt TV, ne mubanga mugenda n'obanga nawe okiryalinga ekiri wakati wo ne Katonda. Katonda kibabalire. Mbasabira omukisa, mbasabira obujulizi, mbasabira obuwanguzi mu byonna. Wiiki eggwako egenda n'omwezi gwa November. Buli kako konna akabadde mwezi guno
mu linnya lya Yesu Katonda akakumpeere. Amina. Mugende maaso Mukama n'abawa omukisa. Engero Esula ya 6:9 olituusawo okwebakanga gwe omugayaavu oligolokoka dde mu tulooto. Tugambye nti ne mu kisaawe football match pitch mulimu abayitibwa abeebafu okuva eno mu balabi n'abali mu kisaawe bazannya bennyini. Ne bagamba yeebase. Kakati wiiki eno yennyini nabagamba nti teri bwebafu bwenkanankana kunyooma kyojjamu mmere na buyambi bwo. Tugenze mu ngero 20 olunyiriri ole 13 n'ole 14 ndoza zetu n'amaliriza nazo n'ewiiki. Proverbs chapter 20 verse 13 to 14 ng'egamba bweti 13 toyagalanga kwebaka oleme okutuuka mu bwavu wangi. Engero 20 olunyiriri ole 13 toyagalanga kwebaka oleme okutuuka mu bwavu. Very interesting here nti lwentunulawo Katonda bako kyambi kuli okwogera naawe. Omanyi wangi omanyi nti oba otunula oba weebase olugendo olugenda maaso. Kiwandiike whether you are awake hard working, whether you are asleep doing a lot of nothing, the journey never stops. Kubanga wuliriza Bayibuli egambye mu ngero 20 ole 13 toyagalanga kwebaka oleme okutuuka mu bwavu. Amakulu gaakyo oba wazuukuka oba weebaka olugendo olusigala olugenda maaso. Wabula enjawulo eri ku destination. Eyazuukuka n'akola kyateekeddwa okukola n'atatwala budde kwebaka kubongoota na kusumagira atuukira mu birungi. Era bangi nga same age bazzukulu babe bakusasulira rent ng'ate omulala same age nga yayina amayumba g'abapangisa. What went wrong? Nkidamu bangi same age emyaka gye gimu nga bazzukulu bo be bakupangisiza ennyumba. Myaka gye gimu kabe kasinge n'okumanyigana mumanyiganye mwakula mwenna ku kitundu oba muli bakika nga munno ye yayina amayumba g'abapangisa ate nga gwe bazzukulu bo be bakupangisiza. Kirowoozeeko. Oba weebase oba ozuukuse olugendo teruyimirira era nga n'emyaka bagitakulinda. Oba emyaka gy'ogikozesezza oba togikozesezza tegigaana kuwera. Oli agenda kwana nawe n'ogenda kwana, n'agenda ku 5 nawe n'ogenda ku 5, n'agenda ku 6 nawe n'ogenda ku 6. Ne mutuuka okwogera mu lukiiko lw'ekyalo ne bagamba baleke ow'amagezi ayogere. N'owanika omukono ne bagamba nti bakweta mwana dda olina olugezigezi. Gaali magezi ng'okyali muvubuka, gaali magezi ng'olina amaanyi n'ogaana okubaako by'okola. Ate gw'olaba oli gwe bakkiriza okwogera nga musiru byateeseza olaba nga tebina gye bitwala kyalo. Naye ate kubanga nawe kennyini tewasobola kwejja wamu kudda waddako tewali yeesiga bigambo byo nti byamagezi bina gye bitwala ekyalo. So kyova wanika omukono ne gubeerayo n'ogwongerako n'okugukwatako ekivaamu n'oyongerezaako okuleekaana. Eno waliyo omukono. Eno waliyo omukono. Ne baga twakulabye edda. Ate oli aba attemptinga alinga agenda okutuna ne baga nti muzeeyi gundi oba okitegere kye ŋŋamba. N'ayimirira n'ayogera engalo ne zivuga. Mwenka n'emyaka bassebo ne bannyabo oba ozuukuse
oba oganye okuzuukuka olugendo olusigalawo. The journey continues whether you are awake, whether you are asleep. Awake and hardworking, asleep and doing a lot of nothing. One day you all arrive there when one is very poor, when another one is rich. Kati Bible kyegambye nti engero 20 ole 13 toyagalanga kwebaka oleme okutuuka mu bwavu. Okwebaka kukuvuga kukwolekeza mu bwavu. Wanji nawe mu kyombo osigala mwoli, nawe mu lyato osigala mwoli. Ya ng'olagawa gwe ng'oyolekedde bwavu kubanga oyagala kwebaka bwebasi. Nawe osobola okubala opportunities eziyiseewo ne weekungiriza mu kwebaka kwo. Nogane bannange ebyabugingo ng'obitadde wali naye ndi mwebafu. Oyinza okukkiriza nti opportunity bweti ne bweti yajja nempitako nga neebase. Bali abaagula wali bayita wano, bateeseza wano, basasulira wano nga neebase. Tulina abantu abali beebase mu myaka gyabwe egy'obuvubuka ate emyaka egy'edda. Amataka ge baatundanga obusente obutini baagana ogagula. Ewamu wabeerangayo ensolo enkambwe, ewalala wabeerangayo abatemu, nga n'oli atunda kwejjako. Abalina amaaso n'atera okumaliza emisingi gya leero. Abalina amaaso amakulu gaakyo abazuukuse abalaba bo tebaalabanga bisiko birimu nsolo nkambwe, tebaalabanga bifo birimu babbi era gye batemulira bantu. Balengeranga value. Balengeranga ki? Balengeranga value. Era nga guwa bagamba n'obagamba kale awo muzeeyi gundi eyagulawo nze namugamba basookera nno wange sene nga nzirina nenga nti sinagagula obatemulira bantu. Si gwatemula. Wetwogerera obufu bonna obuli eyo bonna obwali bu black sport bwonna abantu babugula. Babugula tebabugula buguzi. Supermarket wezitudde. Si supermarket zokka zezituddewo, apartments wezitudde. Oyitawo ne jjajjawo omwavu oba kitaawo omwavu naga nti wano banyiwo omwana wange. N'omugamba simanyi wono bayitawo Nyanama. Wano waali obutemu wano Nyanama wano. Buli lunaku ng'abeerawo emirambo. Awo waabeerangawo baali batundawo ne bantuukirira. Sente nno mmeka? Siringi 600 nga baali bakuguza ekyalo kiramba. Kati ng'olengera bizimbe abooluganda mu mulembe guno tunaafunamu abantu abalengera ebizimbe we bitali leero. Tunaafunawo abantu abalengera value. Tunaabeerawo n'abantu abalina amaaso agalengera future. Tunaava mu kwagala emmere ya leero, okweyagaliza leero, okuba nti ebisigadde byonna ne bwe byononeka kasito survive nze leero. Uganda itself as a nation, it has a future. Ekyaliwo nnyo ffenna ejja tusinga ate naawe okyaliwo. Zuukuka okole n'abo abazuukuse. Zuukuka okole ebintu ebyabazuukufu mu biseera byo. Abaana bagenda beyongera okulabuka. Ffe tugumiikiriza abakadde otunyumizanga emboozi bwe zityo. Mbwawe baali batundawo ng'alina ne sente n'atagulaawo. Wali baali bakola batene waliwo abatemu waliwo naka. Wali baali bakola batene waliwo empologoma nnyingi nga waliwo n'embogo. Ebyo ffe tubigumiikiriza mulembe gwaffe. Naye bassebo ne bannyabo omulembe guno spirit kwe guddukira. Ffe tetulina baana bakunyumiza gasi yoyo. Tetulina bazzukulu bakuwuliriza crap. Tebaliyo. Ojja kunyumya emboozi egi gwawuliriza ebigambo bino. Omwana wa kukyawa aganire ddala okudda.
ya njiri yeri mukomyawo nga tumugaddeyo nonye mukaddewo naye ng'emboozi gye wanyumya eraga bulazi nti olimu ebafu okuva obuto. Kibi nnyo okuzuukukira okuzaala nga tosobola kuzuukukira kutegekera baana abo. Mukama bampera omukisa, amawulire ga Salt TV gatuuse, ate ne program za Salt FM zigenda maaso. Mbaagala nnyo kyekinjogeza bino era mbaagaliza. Njagala tukaddiwe ffenna tubeeko wetwegwako ng'emisingi gikolebwa abantu balala nnyo naye nga mugabe muzeeyi wakolanga emisingi. I salute you, stay on Salt. Soul Television, Femunyo.